kibawadde kati kino kyovala njagala nyo tugere mu court wotunagera mu court esende zona ze nina farms bidi ezigo kuuza musango guno njagala nyo sende zona zinengenda kuteeka mu bazi kubisemu emirundi na mirundi twando Richard zakini ya yepanka njagala nyo tugere mu court farm zengenda kozesa za manyi atesi za sende 10 njagala sende zivamu ngenda zuba bavuka be munamwa yapo na nabachala sisobola sisobola erinya lyange lininka erinya buchanga mbao sina kino kye nali koze chibi bamvu midwa mpemudwa nkoze buli chimu muwala wange yajja ne chi ne simu ngakaba maziga nagamba daddy wachi wagena bintu bino ne tunya mwana angali mu biyenge yenge ne tunya abantu bali ku Facebook ya postinga cha yagala ninga tamanyi tu abantu ba postinga ko baina abantu ba tunyira oyogende ku cha farm eze amanyi oloze kintu kino kiri ku balo ya kubera ba amanyi oba kiri ku mazima yo yane bwa ba amanyi na inga mazima go egali amazima go egali ne ya still muri mayo kintu kitibwa ntino otaba na lawyer wa amanyi no bango ina mazima gasobolo ku gasogano galwa wobera na mazima no bera na balo ya amanyi go ina mazima tegaso ya kugalwa chovula ndi musanyufu njagala nyo era nsaba nyo segiri nyaki ne kintu Richard yo ya chipike tugende mu court agaka tunamuguneka aina kama mtoka kayaguza akapiba kaita batia kira bidiri nyali yako tujaka ajaka tundampe anzirize sente tugende ku ntobo bakchetandise omutima gwensonga zino zonna segiri nyago yogerako nabalala abo abota mentioning abachetolode abachipika abachitadde mu nyamanyi omutima gwensonga eno guli ki simanyi kati chichini ngagambe otayinga bunje Florence bwotunulira gwetebereza tuina dindem sivitoni. Bitoni ya isi wabu wimu karuruke. Yes, simba wuku kadi ya nupu. Wanupu. Ne teri yo wanupu ya genda kuvayo mulu anirira. Atenga na kati achewe mulu guwe. Nesala kati teri mtu wanupu ya lafu dena mpostinga kuna gaba nange. Nagena ne mtu ya chari wanga. Bambi wa mwisi za bubi. Osegera. Ogeno kuno onyeleza. Nga wanupu benyini nyini abali mmachi indi. Bibangalu wana dins bitoni ba mkuba akaruru. Osegera. Mbabaya kuyisao. Osegera. Katu kwe gamba. Mwini mwe bintu ebidi. Wabato limu polisi jiji na gami ngobida bila distance. Atebe kusango ino ubongo butono. Ngato soka kuruwa uza kusensinga, kuweinga, uwekanga na ubili vinze. Kwa nga chokera dana ntilo, Richard Segirinya, mtu wa propaganda, ayaganyo kubela mbotara, ya kula chila, ayaganyo kusanyo sabobi waini, bulamu wali, bulamu chokanga agent mulamba wa NRM wa Yugolaba. Sagara kwe mulize sagara kulwana antalu za Facebook. Tulabakawa abana era ku Facebook still ngabagamba bakwade nakutano. Ekifojja kuboche vudem bakansala abasinga obunji banopu. Kati gwali independent ogenda kuba jamu otya mazima ddala. Kati kankubule mwe kinyi. Nakutano bwezi zigena zuwera. Ngawe na gambi. Entula. Ngawe na gambi. Entula 5. Ngakuloda kwa saa 12. Ba postinga ntambulele mpisemu. Nali wano wenyine ku. Wano ngatudde ngema nampija. Ngakatunda ali nawe. Oso kuininga entalo nyingi. Ne kugamba genda osome ku musajja gobeta Jacob mu Bible. Omanze sikola kinunga sina waje nchije. Genda osome ku Bible gobeta Jacob. Jacob yaninze. Bono osome ku Jacob oja kutegera. Kati bona bakansana baganda ba Jacob aji. Kunsiamu kama a mistake je tukoze mukulunda kuno. Tulondeza busungu na busiru. Kanchi kudiremu. Mistake je tukoze mukulunda kuno. Okwa 2:25. Before byonna. Tulondeza mistakes. Na busungu, na busiru. Ogeno kulonda abantu abo kuchalu. Ngo mtu neno gandu wacho mtu neno baamu lunzi. Ngo mtu ebyako lebi ntu katika nkwe kizampe wafeje mvamu buna mwaya. Wada wabe simba wabibajita number plate. Eza boda, eza motoka. Eze motoka. Ni baba wadobu kulembeze. Atenga webabi? Lwako bajira kukadi ejo. Bajira kuwevu. Katutebe zango mtu mubi aina wevu. Yaino bukulembeze chiba chitia katugera kuulira bwe buno bukulembeze bugendo kila kumancho kupanga buli mu emisango minji atenga jiva mbo ngataba kulbe bajikola yes kwatuno labe jile chisanja chino chemya keta nchika kuvamo ibintu binji era nsaba nyoka tundatu yambe mu chisanja chino omukulembeze alu afune chisa mujie mu mutima agaba nangi nchitadde tu sawa zibadenga mwendra
amuenda kukumi anganza kuli ya mauli denzi Jacoba bamujeyo Jacobo bamuwandu kulude muba wangu zitacha abali rwayo nenzi jukira kukuntule tano abana zibaga mane ngambo yo mkulu tabamwinza nakutula yo wadde olutulo olumu bweruti ayo yo propaganda of the Ruda kati ye Richard Segini atambuza kati ogera kwetegeza buli muntu nago bela Richard Segirinya alinganga ye onosonyo kogera kino buli muntu nago bela Richard Segirinya alinganga ye chovala njubuzize Jack Star nimuga Jack Star bela ngo muntu yagena ko musomero yasoma aina ye simbao na ye simbao gena ko musomero bela ko muntu yasoma aso kudda na atuna watunona notutuna tunesongologa mensonge ne lietia kata abantu bonna bagenda abatambuza propaganda bamujja ku Richard Segirinya okitegera kubanga endoza ya Segirinya yendoza yabwe katoba nenya nabo bali no muzimu gwa Segirinya kubanga bamugoberera bamukiririzamu buna cyayogera kikibe kitufu kanko cyo kulabirako esawa zino omuntu yeka ino obuyinzo kunzija mu office jibanonda ko bamuita kote kote tuita fembiriri bwomna leto bujulizibwe abantu betogera kutubena DR forms ngowe na gamba ti DR forms abezimu zazina nina zikwata mububbi bali bakola olokunga zisagala kumulisa bintu na postinga ko emu yokaike yo 10 nganja kula abongu bwa babategera stiu tebachitegera kyovala nga sija kudamu kupostinga kintu chola nyaga tugende mu koti Richard Segirinya ye wana njagala ndi alirire linya lyange wewe na abalala no kintu kituka kuwanvua wewe na abalala bagamata akugizibwa takizwa kwesimbao abana omunja batola mu koti mulo batagenda tokunsiyamu kama kuzanya kulinya lyo mtu ndizimbi de miaka 10 yanga tere kintu kyenkola wando kunsiya nga sichi bazenti ngenda chikola bine byali wantu wasiba mba agent bolingo basaba DR phones mza Jacob ngamba gazaki nita ba agent bangi buli mtu yali entitled okubera ne ba agent be okay kati ngenda ku deri Jacob omutuze yeah. Siwa bwacho bwagenze kati Jacob kati Jacob omutuze the baddest Okay, mamas, mamas zayongeze duai. Yeah. As kitegeza chi eri Uganda. Mamas tezina makulu. Really? Tezina makulu. Esawa zina bayimbi banji bafira mu nyumba. Esawa zina bayimbi banji tebaina kya kulya. Bokira kumacha na kwata bilioni 10 nozuwa mamas. Bategeke mamas mu Uganda. Ngo muyimbi toina chintu chwalokirede kumacho mukolera. Yensonga chi ba Nigeria batuleka mairo. It's because government yabo ebera involved. Naba yimbi. Nto mwimbi wakola hii chintu cha amanyi. Bamu supportinga. Wano Uganda ba yimbi babajukira mbisa labia campaign. Wano Uganda ba yimbi babajukira nga wadilo project. Zibagalo kuhisa hao. Kwa tunuli ya sawa zino. Osanga abantunga ababade insike yo kuimbe banga dini. Watu kwa wa president ba mugamba. Munange, zasicha imba, nanti munange, nze, na kuimbe la mkampaini kata abantu bambola. Mbadensa ba kunyamba yo, milioni nga 10 na kwata milioni na 15. Wano ono mtukiwa wa mili half a million ya dollar half a million akole agule kamera eyambe industry ya Uganda eyambe ku bayimbi oyo rasta rastani si bebe cool yoyo si gwa ba wa center agule bi kakati h bina bi za wero mutwalo gwa half ya million mutwalo mjali mutwalo 5 aga dollar go gamanyi gawera esawa zino Florence nampija no mama nzita koma mu Uganda zibereyo because still try to get zifunamu. We were going to see men zijja kubazijja kutumbula ebyo kulambula bitya. Teziba kaka sente. Fetu asasula. Zozi jezi kolebe mu Uganda wano. Zatu nunyu tamusaweza simanya ne sede baba azitudiza. Zatu nunyu tamusaweza fe. Sente za fezo mu bwa musoro zijezi chalibwe wano. Atine batukole ne kategori akafe. Akaba na Uganda. Butu damu kosti sezate kebuamu. Ani abafirwa mochino. Fetu cha afirwa. But na Uganda. Chofa antono Uganda tuine chizibu cha amanyi nyo. Omuyimbi taina wafirwa oye yali nominated. Taina wafirwa. Omuyimbi yali agenda kubera used. Elabuli muyimbi ya kili zibu kubera. Omanyaba Nigeria baina chintu chimu baina solida. BET. Wankuza ime wakamu BET. Bale baba wa BET. Mabega wachi? Wakateni. Nibaga maneda sebo. Temuja tumanyira tu struggling okubera chiche tuli nene edj yajifunira ulira nati nzija kolo naku edikenzo yafuna gundi abasingo munji batwite ngati fetu tujja kudamu kujja mu BET byamwe wabantu maka tu BET ku stage ye muna bazungu muzileke lwacho bati bazwera ku stage na bazungu paka we batula ne bazitandiko zibawera ku stage ya Afrika ochegera omimbi wa Uganda tali chimu
omuimbi wa Uganda abeera ne oluyimba yaba omunene, omuimbi wa Uganda abeera ne kasente yaba omunene. Obuzibu afa industry ya Uganda tetuli kitole wetu ti chovola ba oja kusanga John Black wabana oluyimba yaba ogola, Kenzo wabanga yaina ya trending mu Africa yaba ogola. Kiba kitegeza ntino mama zaiti zinewe zigenda tugasa mama zo zali zilese bajita kuwidisa eno Bobi Wine akuba government banu nga ekintu ekisokera ku macho kujjako okugula muko ku bantu ne abantu babasangira still balaba chovola social media za kuba mama nezi kuba DJ Khaled nakivamu yengo omuntu neziraga kati social media nera gantino Uganda temuli mirembe echa internet chine chokubanga teriko techina ngerije chakosezamu kubanti bazongezayo techina mboza kwa chinzo kwa kale chi contributing but end of that ntino abasajja abantu abasingo bunja bali ku social media bagenda bataginga okulaga ntino Uganda tufina mirembe ngada no obo fota swakira kumacha hostinga mama mu Uganda nze chen saba chi chino choka choka Uganda tutaga chintu chitono nyo nada mu sekta yokuyimba abasajja abayimbi ba Uganda betaga just kuyambibwa babere ku national theater nge yabwe awo wenyene mama zozongira yote tumanyo bano okubera wozigenda kubera wo zenada oyogadde obadde webuza government yefune chekolera gosu bya chi chebasobolo bakolera okubera nge sawa zino mbali mugalo tebayingiza sente tebakola atenga ye nokusigalanga atuwa nwaka chiche basobolo okubakolera esokera dala nti okuyimba kuina okubera nga wonola bensike yebye mpira buli muzanyi wa mpira ina card wakula eche kisiru bambaninga for a quite a period of time nti sawa zungu yagala kutereza abayimbi be Uganda take all rules ne body ba governinga buli muyimbi afune endaga muntu yemukiriza okuyimba bakera kumachana kule eche kisiru bamubaninga obutadamu okuyimba okitegeera omuyimbi asoku bantu akasete ka collectinga kagenda ko mu NSSF ye so that tuneme kulekera okulaba abayimbi bakaba ku TV muzeyi nakuyimbira minyimba meka kati ndi wano ndi mulwadde toina cho nyambye abayimbi ba Uganda basavinga kitono bateka mu kinji ogena kusanga no tusanga TV ya Uganda ene mukuba rotation wa Nigeria wizikire minuli musanvu nenga tasoa kila macha kalo nantonge minundi musanvu kalo nantonge wa kitwala yori njimba mungamba kwate che kumi chituwe nenga wizikidi mamu kuwa kubwa erere ebyo biebiru maba na abayimbi ya Uganda oja kusangana wizikidi nga yalanga banka eze Uganda wano toja kila kumacha kusanga Eddie Kenzo nga genze Nigeria alanga kulanga banka yayo wachichiri wachito because industry ya fetedi mu mateka industry ya fe government ejidaba bula bitajitegera na watu kila government naba babuli bizibu byabwe ngabantu jojo kujja kusanga nyima na zimba nazime nyumba kalifa watu kayage na basari gena miyani kusoma ko okitegera checho nti abantu abatukiriya government babalaga ekintu kyakakati tebabalaga for lifetime ndo tuyambe tucha industry ya fukukula nsoba kula anti omuyimbi olimba yero kubwa ku driver afuna mu kibagala abayimbi ba Uganda noja kusanga ntiwa sawa za batuka ku government baba gamunange fetu so kuleta mama wadzi so kuleta nziro kuteta obulambuzi tisisobola because wanji tumaze because tunaatera tunaatera ngatuma kumfaranya president Wike Bender yasudawe tawel bobufuzi yabuvudeko mutufu lwachi omanyi mangotyo okulira abayimbi nadalanga olusa abamba legend nadanga bumba ina send atenga bayine mputu tikisoboka ochegera katwa ikipenda yaingira mu kintu kyeta nakira kumacha kutegera bulungi ngana ngwe nayingide politics na sina mutegera bulungi katina mutegedde chovula katisa zino ndi mugezo kusinga opportunity bange bonna waikipenda okusula nade muwagira yarawona nyo because abayimbi bayine mputu omayimbi omuyita mu meeting na gano kuja mu meeting na tajja ne balonda bukulembeza na atuke kye na gamba ani ya mulondo yo kabakwita tewagenda yo ti agenda yo katabayimbi ba Uganda tabalinga ba Nigeria tabalinga ba bana Kenya tabalinga ba Tanzania nti aba Tanzania baso kuliziganya wadabaina bo bifu babo ne ba manya ntino industry yafa yokuyimba eri kimu batunda bongo flavor karonja kusanga tutunde bika bya music bingi laga lugalaga simanyi kadongo kamu simanyi hip hop simanyi tatuina chika chimu chetutunda chovan tutuli stagna tutuli yao na watu kilia bakulembeza bantu tuyembe okusettinga
byagaana buli muntu anoonya for God and my pocket buli muntu anoonya gatunula tusindise tuina Hildeman mu parliament tuina Kayemba Solo mu parliament tuina manager Derek mu parliament tuina Alecho Magola mu parliament tuina waliwo mulala gwe nerabidde balinga abantu mukaaga bali mu parliament abo abantu abo still nibo naagendayo tubene kibajja kena kumacha kutereza because abantu abafuga Geoffrey Lutaya balinga mukaaga abantu abafuga bali behind tebali in mu parliament abantu bagala kutereza industry bali behind nakufuna ko mukisa nengenda ko wagure yokulaba okulaba akachiko kacha sali musale ngabayise bitongole ebiri ebivunanyizibwa mu music industry aba promoter abayimbi ngasibole sende za afuruma bilioni imomo ba musende meka ne baba aba promoter abato neza abayimbi zigenda kufuruma neza aba promoter abakuru babaramu babaramu batake bivule byamanyi bafe abateke bivule byamanyi nazo zigenda kufuruma nene nebuzamu ngomusajjo oli kyalwanirira akakufuna sekta yokuyimba ngasoji controllinga Nina gero kutunia abantu bebaleta bayimbi ngate muli muyimbi munene wadde nomu nabona bapukaminge bonna sina bapukaminge batontumi bandika bakubi babifananyi ninga abayimbi ogantu muyimbi abachatinga ngate kuli kwa denogu kiba kitegeza ntino waluwa kazanya kali mu in between government ne ba artist waluwa omuntu a benefiting namu kintu kino oba akwasaganya ba artist ne government yali awo mukazanya awo Chova antu bajakira kumacho bayise mama ebyo ogenda kunonyeza antu mama yaleta mama idea ya mama yafuna ku percentage ne dewe yali bulungi okitegera ndi Uganda efirwa akadikatuweddeko eno obugamba obusemba yo sibula abatulaba ebugamba ngo obusemba yo bulikisi ngo mindi noli ku mitimbagano muganda ngo begendeze kintu ekitiba social media nunji na yate sawa zino tujikozesa bubi eri bachali bange oba abannonde bunamwaya Sazi kuluwa na antaro, naze kuli ya kunamuaya. Chinoto changi, chingine kukira kumacho kusokira kukula. Kukusoku kwa ntumbula ya hapa, antwa baine bitune.